It is the final channel, be in the know. Zuena Akiguddeko. Zuena Akiguddeko. Zuena Akiguddeko. Zuena. Dutuka, bafide yomukuru bebekuru miaka na mwena. Obukosi bafide ya bebekuru manye maranga wiki. Obufananyi obw'omulembe ne bufuluma nga Zuena abalazeeko just katono nga atudde ku pulu. Of course, Zuena mukyala asetinga trend mujjukira wano yayina enviiri enjeru era abantu baayogera naye mamizu talina buzibu era kati abadde bamuvuma abamu bamuwanyi abalala ne bagamba nedda yayiseewo n'agamba nedda waki tewewa kitiibwa kati ne twebuuza Zuena ono yali modo. Yali modo bebekulu je yamujja mu modo linge. Kitegeeza mwana muwala. Ali confident nyo n'omubiri gwe. Ali confident nyo n'omubiri gwe. So okubala gako just kubaka side what? Wazuena si kinene nyo. Ate yabadde ku pulu. Obukosi teri yawugira mu gomasi. Naye abantu boogedde simanyi gwe kyokirowoozaako. Nze sikirinaako buzibu Zuena kubala gako. Ate munnaye. Muna agamba nti ki Zuena Zuena abana balinga bameka bana batano naye se bayimiride bana banji nyo abazaala kana kamuna akutukana ye Zuena basire kwini bajja ne bamulekawo ayimiride bulungi nyo naye social media inirozi wobo ebatyo tebalina buzibu na kompe yalinga era definitely olaba bebe kuru omanyirako ekiddako ababobi waini olaba Zuena ekiddako ababbi era ne bagamba babbi ye kino tasobola kukikola kuba yeewe ekitiibwa w'omubiri gwe ekitiibwa kino tasobola kukikola nebuuza bijjira wa ba social media inirozo okujjako okubeera ne pulesa enene bijjira wa naye simanyi gwe kyokirowoozaako nze sirina buzibu na Zuena kutulagako sirina buzibu abalageko bannaye ba social media inirozi ayinza okuba yakakoze to inspire younger mothers. Nti bannaye okuzaala tekitegeeza ate kuyenjebuka nnyo. Tiwimala munnyo lwakuba wazadde bannaye n'olyoka oyenjebuka teweefuddeeko. Ayinza okuba yakakoze abalage nti osobola okubeera maama ng'ate oli sekise. Ng'oli maama ate ng'oli sekise. Kuba abaana Zuena bo bambi abazadde. Basire kwina abasinga tebazaala naye Zuena abaana bo abazadde ate n'omubiri n'agukolako. Ebode goal zize nyini tekitegeeza nti okuba mama okaddiwo okolootya nedda obeera mukyala serebu boti bw'olina okubeera bode goal zinze sikirinaako buzibu bebe kulu naye yabaddewo wali ku guard nga alaba bulungi ekigenda maaso sikulwa nga embeera eva mu mbeera naye waliwo n'akafaananyi akalala akatambula omanyi kasoyogera ku Zuena bebe kulu ekiddako awo atera kubeera bad black naye alina ebibye wano bye yeekubya nabyo baabitaddeyo naye maama bintu bibiri byanjawulo nnyo bad black ennaku zino bambi embeera yali tennaba nnungi nnyo naye ndowooza kati we yeekubya asobola okwekubya ebyettabbu naye oyo bad black abaana ba social media inirozi naye bamutaddeko ne bagamba katujukire ne ku bad black olw'okubeera nga bad black buli wayogera ayogera ku bebe n'agamba nti ne bebe naye alina oluganda kulwasa kati bataddewo wali akazuwena ne baleeta n'aka bad black ne bakateekawo ne bagamba compare and contrast webityo webitambudde ebya birthday ya bebe kulu ne Zuena okutulagako compare and contrast bad black Zuena versus bebe. Anyway, yo social media wabula ate mawulira amalala g'ennaku ekizimbe kya mwana mulenzi Haruna Sentongo Kigudde ekizimbe ekyo Kigudde jukiro na Haruna Sentongo muganda wa Ham ekizimbe Kigudde abantu bafuna obuzibu bungi nnyo abamu ne bafa mu kizimbe ekyo kibadde kizimbe bweyo wakisekka embeera sinungi ekimala naye nga otunula ku mutimbagano kigambibwa abantu bano ebintu byabwe babikolanga bya kukubirira nnyo nti standard si yeyo n'ebiri ebyaggwa byennyini era birimuganyegenya mungi osoma comments singa ku social media weziri nze neewuunyiza ddala omuntu azimba ekizimbe kyakalina nekigwa oba okwekkereza ki ekyo kyo nkyewuunya ennyumba eyakalina egwa etya gyozimba kalina neegwa wabeerawo ekikyamu
Kubanda ozo muntu wakubira pulani na agamba kanzimbe kalina. Ebintu byokukekereza obo bivuddeko obo yoyingidde ekintu ekyobuwangaazi. Kati kino Kigudde zonna ziba zifudde. Banaye wosalawo okuyingira project enene bweti nti ogenda zimba kalina. Jiwe obudde jiwe buli kimu. Kuba ate yo weegwa ng'okekereza ofiirwa kinene nnyo n'obulamu bw'abantu baffe. Kale Kigudde bakyakizimba. Tebereza nga Kigudde mukyali mulimu emmaali z'abantu. Obulamu obwandigendedde awo. Kibi nnyo naye nga simanyi KCCA ebizimbe ebiri mu kibuga ennaku zino. Biganyegeja nnyo simanyi oba mutindo gwa seminti oba abazimbi be batamanyi. Naye ng'embeera si nnungi. Njagala gwaliyo ku final channel kujukiza nti namawulire gano kutuusibwako Home Connect Properties Uganda Limited bakafuluwa okutunda ettaka lyonna nga lyonna lya Maryland n'ennyumba eziwedde okuyingira naawe ayagala okuzimbira ayagala okuprocessingira land title yo kwatagana ne bannaffe aba Home Connect Properties Uganda Limited obakubire ku simu labenga mutambula mwenna era gw'ayagala ebifaananyi eby'omulembe nga bino ebya Zuena musobola okukwatagana ne Dreamline Pictures 256 bakafuluwa okukuba ebifaananyi eby'omulembe. Oyinza okukwatagana nabo n'obeera nga weekubisa ebifaananyi eby'omulembe. Eby'omukolo gwonna, birthday, kwanjula introduction, photoshoot, byonna byonna ojja kubanga ofunawo bannaffe. Dreamline Pictures 256 bakafuluwa okukuba ebifaananyi. It is the final channel. Be in the know. I'm out for now. Pretty sexy Samelo best one original we gonna say uno mulembe kokonyo wategereze foyo mulundu nula kokonyo era na biesa zo buwero kokonya tabye uno mulembe kokonyo wategereze foyo mulundu nula kokonyo era na biesa zo buwero kokonya tabye wembe mi bulungi kuboda oduddo sita myebisambi biri bweru abantu bonna balobye balingiza kwefude tebafuna kabenje akagoye tekakutuuka okepisemu olinga piko mupiira figayo siyesingayo bulungi nabono ekizona enga kiri kungule wasize mima mama jinyereketa jikirake kibumba obirya mpola mpola tebikutuuka kansa mulengera mu maaso bakambo zina bendova olimukanye yono bakutenda nabayaye balye no bakukenga bakambo lukwatako bakyakuzinisa bendova kuno mulembe kokonyo wategereze foyo mulwandunula kokonyo ebya na byesa zobuwero kokonya tabye wenyabo gokankanyo butula otambulo sagala kabina teka kukweko mafula legingo womunda mwabusula musagala busaka zimbuna kokonyo baby wasize liso mama ekiwugulu kikusinga kobyo yabyoka kaninde nkube yo rene tonya ejabinaza ndokamba sakulabula labata chinteza kanyewa ya kukalia kama supote kadia kumkwada nisite bona tenga ndisha kunja kukwamura ogendo bidomu yaye chewe pikiro chimanyi mama mudinka tata musumari zembera mukongo senga ye munyarwanda na yate wansaze jembalu kuno mulembe kokonyo wategereze foyo mulwandunula kokonyo ebya na byesa zobuwero kokonya tabye kuno mulembe kokonyo wategereze foyo mulwandunula kokonyo ebya na byesa zobuwero kokonya tabye neiba wabula wankubite kamini bombulire bwerw ennyumba n'ogifuluma mu compound obusubi n'obulonda naye neiba kikikyoyeresa wabula wapisa mabere kamve wanonga neiba tonna wakwabika in fact kangende pite polisi gavumenti ekuyambe kubanze tenna nyama nasigala kulisa maaso ndi mu kirabu naye ate ningali ku biki abaana besaza obuwero walero bano bayise butee
Sikuta donda, bad people doba kya makuba mafiga watye. Sikuta donda, bad people doba kya, desa ya kusinga linya. Bend over, girl. Bend over, bend over, bend over, girl. Bend over, bend over, bend over, girl. Sazo buero cocoña cabie, uno mulen de cocoño, cuate que le se follo, pero tú no la cocoño, era nadie sazo buero cocoña cabie.